abakuiddwa masiku badde ku mulindo Morris Byalugaba Owen Salon Kalumba nga bano bonna basuubuzi mu kabuga k'Embirizi era nga mu kiseera kino bali mu mbeera mbi mu ddwaliro lya Byansi Masaka wabula abamu ku beerabiddeko n'agabe bategeeza nti abazigu bano babadde baze kubba na kutta omugagga w'Embirizi Mulindwa gwe bakubye amasasi mu kifuba era nga yali mu mbeera mbi mu ddwaliro. Ababbi ab'emmundu bazze ne bazinda ekibuga kino ne babba omwami omusuubuzi gwe bayita Mulindwa era edduuka essente zonna ne bazinyagulula ne bazitwala ne bakuba amasasi abadde gasukka ng'ekkumi kubanga n'ebisosonkowo ebiri awo naye nga abantu be bakubye amasasi omu abadde musuubuzi nga bamuyita mwami Kalumba. Kigambo nti ababbi bano abadde batambulira ku pikipiki etatu Grex namba baadde babiri era olutuusi ne bajja emmundu ne batandikira okukuba amasasi mu dduuka ly'omugagga Mulindwa. Ne bagiggyamu emmundu mu kisawo ne bakoochinga ne bagamba abali wano nti ala kini ne batuula ne bayingira munda ne bagakuba munda amasasi nabba n'anakuba wabweru n'asigala nga ali mu gato kosa. Abadde bambadde batya? Abadde akutte munda abadde mu fulaka. Naye mudduga bambadde n'ekikofiira ky'ekisooto. Kyereka ssente bajja bazimanyi kuba bakakutte kyo n'ennyo. Bakutte ssente ziri miliyoni ng'ataano oba ana mu ttaano. Tuyiteekeddwa okulabika nti twegendereza wakati eno pikipiki yazze ne parking. Naye nga tewali nnyo akola ki agifaako. Kye tulina okusaba buli muntu yenna w'ali kwatutegedde nti baterrorists oba oba abanyaza b'ekikanga kino bali nnyo ku mapikipiki. So pikipiki bwejja ne parking nga si ya kasitoma wo si ya muntu gw'omanyi yeetaaga mangu okwekengera okumanya pikipiki eyo kyeyagala. Twebuuza emmundu zivaawa kubanga emmundu sisi ekintu ekyangu omuntu owa bulijjo ky'alina okubeera ng'alina. Tusaba gavumenti bwe kiba kisoboka ekole census y'emmundu. Kigamba nti bakubye amasasi agasoba 20 era abantu basatu ne balumizibwa. Kati omusajja n'atandika wali okuba amasasi. Kati wakubye sasi nga fetumanyi mupiira gwa piki. Kati nze nensituka nenserengeta. Oyo kwe kungamba nti bali babbi. Ngonzo omubbi simulaba atunuzizza wali. Abasuubuzi nga bakulembeddwa mu kansala Madi Bizigo bategeeza nti beeraliikirivu olw'embeera eno gye badde bawulira e Kampala okulaba ng'etuuse mu lwengo. Gavumenti etekimu amaanyi okulondola emmundu zonna n'abalina emmundu bonna babalibwe. Niyo kintu ky'emmundu kikutte wansi ne waggulu. Kubanga abasajja bano okujja essaawa 7 ez'emisana ne badda bakuba abantu amasasi. Wabula abantu ab'enjawulo bavumidde ekya poliisi okulwa okutuuka era nga bagisabye okwongeramu amaanyi singa bagitegeezaako. Si muntu bulamu. Poliisi nga lwejeeryeri ez'ebuvannyuma nga nabakibagenda. Ate iyo omwogezi wa poliisi e Masaka Rame Katigozi akasizza obulumbaganyi mu n'agamba nti emmundu eno ze zimu ku zinoonyezebwa era ng'ababbi baazikozesa mu bitundu by'e Masaka gye buvuddeko. Agamba nti mu kiseera kino batandise okuyiga abatemu bano. Poliisi olufunya amawulire gano etandise okukolerawo mu bwangu okugezaako okulondoola abantu bano era nga wenjogera bino omuyigo ku bantu bano gukyagendera ddala mu maaso. Haruna Mugerwa yakusakidde gwe mukulu wa Kedi TV. Ah, matukalinga kubina.